ana baba nkabadde basula ku ebweru ebweru empewo bafuwa ensiriji baluma tebalya tebooza tebanaaba tabaleese ani bwebwai yabajewa ebweru wamulabyeko n'abaana be olimba nabalabye amanyi nadde ndi mungi wano nebalaba mukoddomi ayajukuza abaana batyo munnange weebale kuleeteeta abaana kubajja bweru yongera nnyo baveeyo kuzaala kuzibu ate osanga bo banaakwambusa oluvannyuma ani bobulayini bobulayini yabaleese olimba gundi yabakomezaawo kikufiira ngaabajjawa ababe basula wano munnakani wanowano mugundi ono kusitusi kusitrit babe bukwiniziwe obusanga waliwo wano agambye otambula ne gavumenti eriko obwiki kakali bwagwanga otambude ne gavumenti eriko olwoba tewagidde awo oba togiwagira obeerawo lwanakola ntya tonoai kakati era abakola baba tebamanya kinakola ntya bamanya ogiwagiraokujjako okukwagatuga nti nakola nti kati owagira ali eriko ngaoli kuki kati eriko ogiwagirange kati nze mpagirawa bobulayini yekkayekkayekka kwenja okukoma nenfa gange kati nze mpagirawa bobulayini yekkayekkayekka kwenja okukoma nenfa